olunaku lweggulo gavumenti yalangidde nongosiza muteeka eryateekawo omusolo guno mweyaggiddewo omusolo ku mobile money naddala eriyo yaweereza atereka wamu n'oyo asasula ebisale olwo ne gusigala kwoyo ajjayo ogw'obutundutundu butaano ku buli kikumi oba osendinga tewali kikucaginga naye bw'oba ojjayo cash awo bwe tuteekako akali akatono naawe ndokontributingire ku ggwanga lyawe ennongoseza zino gavumenti egenda kuzireeta mu paalamenti olunaku lw'enkya era ng'olwaleero abaka ba NRM basisinkanye ssentebe w'ekibiina kino Yoweri Kaguta Museveni okulaba engeri gye bagenda okuzikwatamu wabula abudde oluvuganya gavumenti bagamba nti yadde ng'emisolo gino gyakendezeddwa tegyetaagisa nga gavumenti kyeyandikoze ku kugiggirawo ddala kubanga ginyunyunta bannansi nga ne bizinensi mpitirivu zoolekedde okuggalawo omusolo guno mubi mufu ate guveewo wadde gavumenti eri mu kulowooza nti basaleko bitundutundu tewali engeri bwegyagamba nti tusaleko bitundutundu kubanga bikyamu oba bwe biba biri bikyamu bibeera bikyamu ddala mu nsinkano y'abannamawulire akulidde oluvuganya gavumenti mu paalamenti Winnie Kiiza n'abaka abalala banyonyodde nti tebawakanya gavumenti kusolooza misolo wabula kye bawakanya gy'emisolo eginyunyunta bannansi kubanga mingi ate nga ne gye bikola tegirabika bano bawadde gavumenti amagezi nti bwe beeyagala ensimbi eziddukanya eggwanga ekendeze ku bintu ebyokwejjala byesasanyizaako ensimbi z'omuwi w'omusolo ssaako obubi bw'ensimbi obuli mu gavumenti nga kuno gw'ogasse okugyawo enteekateeka ey'okusonyiwa amakampuni emisolo if we also avoided these exemptions that we have put on multi-dollar corporations a company that is capable of paying its own taxes they are making huge profits but you exempt them from tax to the extent of even exempting people from paying corporation tax ku misolo gya social media gavumenti yaganye okukyusa abaka bano era banyonyodde nti gityoboola eddembe ly'obuntu gavumenti mweyagala okuyita okusoba nansi emimwa ne tugambe gavumenti yaffe nterekeraawo abannayuganda tubanyiza ekimala naddala guno omusolo gwa social media ogwa social media gunyize nnyo abavubuka baffe gunyize nnyo innovations ate era tegukkiriza abantu baffe okufuna information olunaku lw'eggulo gavumenti yanyonyodde eggwanga nti mu bbanga lya ssabbiiti bbiri zokka yakakuŋŋaanya omusolo gwa buwumbi 7 ng'obuwumbi 5 zaavudde mu mobile money ate ng'obuwumbi 2 ne ziva mu social media Yuda Musisi, BBS Terefaina, agesirika.